Mikwano gyaffe tubalamusiza program enjiri wano ku Star TV buli lwa Sunday ku makya essaawa emu yennyini tuba tutandise program eno nedduka eddakiika 30 ez'amaanyi ddala. Tosobola kusigala kyekimu, abantu bazze bawa obujulizi, abantu boogedde ne bagamba nti amasomo gano n'essaala ezikolebwa nga mmaliriza program ziyambye obulamu bwabwe. By the way, Bethel Freedom Tabernacle ebaddewo ebbanga eriwerako era njagala okwaniriza abantu mwenna abayiseeko mu buweereza buno. Tulina Homecomers celebrations ennaku z'omwezi nga 7 omwezi ogw'omwenda. Toteekwa kusubwa, toteekwa kubulawo, jangu ne family yo, jangu ne mikwano gyo, to celebratingire wamu obulungi bwa Katonda. N'olwaleero mutesitesera omwanjuzi wa program ene Nganzi enjiri yenze Bishop Daniel Kutesa Wadimba okuva ano ku Bethel Freedom Tabernacle kubayita ababiri bova Ntebe, Oluisa University y'Enkumba, ku Barclays Bank kirira wammanga bova Ntebe, Oluisa akatale k'okubayita ababiri jangu maaso sage Barclays Bank era okirire wammanga mu kyalo kye bayita Kawafu. Awo nno ku kanisa wonootegeera nti otuuse kizimbe weekiri ddala era n'essomero jjaddiraba erya Bethel Nasaland Primary School. Abaana basobola okujja okusoma mu ssomero eriri ku musingi ogw'Ekikristaayo. Essandays eziwedde singa obadde ogoberera, Katonda yateeka ku mutima gwange essomo ly'okusomesa ku ddoboozi. Nzize nkiddiŋŋana lunye nti eddoboozi kalibeere eddoboozi lyaki oba ddoboozi lyani lijjirako amaanyi. Eddoboozi lirina amaanyi, ate bwe libeera eddoboozi lya Katonda ate awo amaanyi gasukkuluma. Era abantu bangi abakwesiseeko, abakusooloobyeko, nolowooza nti basoma nnyo, nolowooza nti bagwanga gundi, nolowooza nti bagwanga liri, nolowooza nti bali kino oba kiri. Abantu abo abamu abakusooloobyeko nga bakusooloobyeko lwa mazima, ekimu ku byama byabwe bawulira Katonda kyayogedde nabo era ne bakikola. Era bwe baba bawulidde Katonda, they don't debate. Gwe kikyakulemeza mu mbeera eyo, buli Katonda kyayogera okifunirayo akakiiko ne mukikubaganyako ebirowoozo. Katonda si kazini wo, Katonda si nephew wo, Katonda si mutabani wo, Katonda si muganda wo, si baaba wo, si mutoowo. Katonda ye Katonda. Era Bayibuli egamba nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Tuteekwa okutuuka ekiseera nga Mukama bw'aba ayogedde kiba kiwedde. Oba kyayogedde kizibu, oba kyayogedde kyangu, oba kyayogedde kisoboka, oba kyayogedde tekisoboka, kasita aba nga ayogedde, go ahead and do that which God has said. Ndowooza nti olwaleero nnyinza okuba nga mmaliriza enjiri eno genzize mbulira Sande kati nnya nga mbulira ku ddoboozi. Nnyinza okuba nga mmaliriza ku mulundi guno, ate Sande ejja tuyinza okuba nga tuli ku kintu kirala nnyo. Naye nga njagala otegeere nti buli programu eno olweggwa okulabibwa ku Star TV, bw'ogenda ku YouTube Bishop Daniel Wadimba akawunti yange, enjiri eyo jyagisangayo. Tumala giraba ku TV nitooka tugiteeka ku YouTube. Naffe tuli bagezi kubanga tukwetaaga ku Star TV ate tulyoke tukwetaage ku YouTube. Okiraba kati naawe ebintu ebiteeke mu sayansi kubanga yeetaagisa. Kanjagala kusaba naawe kubanga ozze oneegaseeko awo oli ku Star TV. Nkwebazizza nnyo okuba nti oteze. Kati katusabe Katonda ayinza byonna ataggwaawo. Waliwo abantu abatulaba n'olwaleero, yogera nabo ng'okozesa obulamu bwange. Mpamba amaloboozi gonna agagaana eddoboozi ly'okuwulikika. Abantu abatulaba olwaleero basobole okuwulira, basobole okutegeera, basobole okumanya ate n'okukola ebyo by'onooba otusomesezza mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kati bikula Bayibuli yo mu Luka essuula ey'omunaana. Luka essuula esooka okuva ku lunyiriri olw'omunaana paka ku lw'16 ngenda kusoma. Natamu ababuulizi ababuulira enjiri nga tasoose tusomera kigambo, era bw'oba gw'olina ewammwe olabye nnyo kubanga anaatera okulimba bw'aba tannaba. Okitegeera, anaatera okufera bw'aba tannaba, anaatera okutetenkanya bw'aba tannaba. Balina ne baganda baabwe
abasoma Bayibuli nga bwe ngisomye ate n'ayogera birala. Kyova olaba omubuulizi ateekwa okusooka otusomera wagenda okubuulira, si ekyo kyokka, abuulira oddawo wali, bw'okola notisi bw'oddawo wali olabira eddala omukulu ono omukyalo ono ali mu kubuulira enjiri n'omusajja ono ali mu kubuulira enjiri bye yatusomesezza byali mu kusomesaako. Tukoye abafere bannange, teri industry mutali bafere, ne mu njiri abafere mwebali bayaaye bakulupya babbi benoonyeza byabo. Kyova ne bamwakuŋŋaanya ssente z'amadirisa g'ekkanisa yazigulamu mipiira gya mmotoka. Bangi nnyo gye bali batandiikiriza mpola paka lwabalaaliza wali awo okusiga nga temulekeraawo. Buli kimu kyakusigira. Okusiga si kubi, nkiddamu, okusiga si kubi, naye bantu mmwe betusumba nammwe mwebeereremu mutandika okukolayo Katonda byabagambye obutereevu. Tetujja kubeera nga buli budde ffe tubagamba, kyemuvudde muganya abafere ne babakontrolinga ne bababbako ebintu byammwe. Nze enjiri eno sigisaagiramu, era nze bw'ogamba nti ababuulizi b'enjiri bonna baffere oba ogamba banno abalala, nze siri kubanga nkimanyi siri. Teri muntu awuliriza byensomesa n'asigala kyekimu, kubanga nakola endagaano ne Mukama nti bwe naabikulanga ebitabo bino ebitukuvu, bwe naabikulanga ebyawandiikibwa, ŋŋenda kugamba abantu bw'okyoŋŋambye eyo ndagaano. Era Mukama yaŋŋamba nti bw'otalyekkiriranya waddimba ŋŋenda kukukozesa. Era saagala katukubuusabuusa nti ne bwe nviira wano mu bulamu buno ne bakubuuza ababuulizi b'enjiri Katonda baakozeseza bw'otangattamu oba bubeezi ng'oliko ekikyamu. Lwa nsonga eri emu nti teri samoni yonna gye mbuulidde nga Mukama si gwe nsazeewo, si gwe ndese ayogere eri obulamu bw'abantu. N'olwekyo gw'abadde akuluppiza mu njiri weenenye, ate naawe akyayimiridde totya, kubanga nsanga abantu bangi ababuulizi enjiri baŋŋamba nti by'ennaku zino bw'obuulira ebituufu abantu tebakulabawo, abantu tebakulabamu, abantu si balina okukulabamu, ne baba bakulabyemu leka Mukama abagambe bakulabemu, kubanga bw'ana abagamba okukulabamu bajja kukulabamu mu ngeri eri supa. Omuntu akuwadde ekintu olw'enjiri ng'ajereka ayinza okuwa akagaali, so nga Mukama singa yayogedde naye yandireese train oba yandikuwadde enju. Kakati mwababadde batidde nga mutandise okuwulira amaloboozi amalala gakugamba lekeraawo ebyo byobadde weekalakaasa tebijja kukola. Nze bwe nali ntandika okubuulira enjiri abantu baŋŋamba nti waddimba osusse okubeera omuggufu, osusse okubeera omwerufu. Mukama abantu tebajja kukuwa mukisa, abantu tebajja kukuyamba, abantu beetaaga n'ogonzagonzaamu. Teri ngeri yonna gye ŋŋenda kugonzagonza mu njiri, eno enjiri tebagigonza kubanga n'abantu bakaluba obwenkanidde awo. Enjiri eteekwa okujja ng'ezitowa ekimala okubakyusa. Sitaani akalubya abantu n'abateekamu embazuulu, n'abateekamu akajanja, n'abateekamu buli kintu kyonna Mukama ky'ata abatonderamu. Kati enjiri eteekwa okulekerwa amaanyi gaayo agagalokola. Enjiri ge maanyi ga Katonda agalokola, kati enjiri eteekwa okulekerwa amaanyi gaayo agalokola. Tetujja gikyusaamu, tetujja gigetta, tetujja giyiiya, tetujja kugipangirira. Enjiri tugireke nga Mukama bw'agikuwadde bw'oba ogiwa abantu. Ekyo njagadde kitegerekeke bulungi, naye okuwulira eddoboozi lya Katonda mwe abatulaba kye kigenda obbataasa abafere. Okitegedde mukwano gwange? Bw'onoogaana okuyiga okuwulira eddoboozi lya Katonda bakyakulimba nnyo mu linnya lya Mukama. Mu linnya lya Mukama bakunywesa omusulo mu linnya lya Mukama. Tugaane embeera yonna ey'okututetenkanya. Eddoboozi lya Katonda bwe linaatandika okubeera erya ddala mu bulamu bwo, ogenda kubeera muzibu okukyusakyusa n'okulimbalimba n'okubuzaabuza. Otandika okukola ebintu ng'obikola kubanga wawulidde Mukama. Abantu nga ne babaseka kasoba nga wamuwulidde, results ezinakivaamu zigenda kwewuunyisa abantu. N'olwekyo abantu bazze balimbibwa, abantu bazze bagetebwa, abantu bazze batetenkanyizibwa nga gwe waddira pasita wo oba nabbi wo oba yonna oba ssengawo oba ani n'omuteeka mu kifo kya Katonda bw'ayogera kiba amiina. Ekiseera kituuse ogende ku levo ey'okuba nti otambulira ku ddoboozi lya Katonda. Nage Katonda ayogera, awulira, alowooza, ate atambula. Byokola ebyo nga bwe mbyogedde ne Katonda abikola. Tulekerawo okweteeka mu mbeera
eyokuba nti ffe tetwewulirira Katonda. Lekerawo okutya okuwulira Katonda obutereevu nga bwe yayogera n'abantu ba Bayibuli naawe ayagala okwogera naawe. Luka essuula esooka okuva ku lunyiri olw'omunaana awo lwatuuka bwe yali ng'akola omulimu gw'obwakabona mu maaso ga Katonda ng'oluwalo lwe bwe lwaliraana olw'omwenda, awo akalulu ne kamugwako ng'empisa ez'obwakabona bwe zaali okuyingira mu yeekaalu ya Mukama okwoteza obubaane. Olw'ekkumi awo ekibiina kyonna eky'abantu kyali nga kisabira bweru mu kiseera eky'okwoterezaamu. Awo malayika wa Mukama n'amulabikira ng'ayimirira ku luuyi olwa ddyo olw'ekyoto eky'okwoterezaako. Awo Zaakaliya bwe yamulaba ne yeeraliikirira n'atya. Naye malayika n'amugamba nti, totya Zaakaliya, kubanga okwegayirira kwo kuwuliddwa. Mukazi we Elizabesi ali kuzaalira omwana ow'obulenzi, alimutuuma erinnya Yokaana. Olisanyuka era olijaguza, era bangi abalisanyukira okuzaalibwa kwe, kubanga aliba mukulu mu maaso ga Mukama. So talinywa mwenge newankubadde ekitamiiza, era alijuzibwa Omwoyo Omutukuvu okuva mu lubuto lwa nnyina, era bangi ku baana ba Isirayiri alibakomyawo eri Mukama Katonda waabwe. Zaakaliya yali kabona, bakabona mu kiseera ekyo nga bayingira mu kubeera kwa Mukama mu mpalo okwoteza obubaane ku lw'obulamu bw'abantu abalala. Zaakaliya teyalina mwana, Zaakaliya yali akaddiye awamu ne mukyala we, naye ne mu mbeera y'obutazaala tebaakola divorce. Ekyo nakyo njagadde nkikondeko katono. Newankubadde baalina ekizibu ky'obutazaala, tomanyi kye kiruma kutazaala ng'oweereza Katonda ng'ate oli mwesigwa nga Zaakaliya ne Elizabesi, naye baaguma. Basebo ne bannyabo ababadde baagala okuyuugayuuga mu bufumbo bwammwe, mugume, munywere, musaleewo, kubanga Katonda abamanyi era kyagala okukola akimanyi. Ekyo nno nakyo Katonda amaze okwogera n'abafumbo era sijja kukirwako, kanzireyo wano. N'amugamba nti mugenda kuzaala omwana, omwana oyo agenda kuba ssanyu gye muli, omwana oyo agenda kukomyawo abantu bangi eri Mukama, naye omwana oyo y'omu agenda kujjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Omwana oyo y'omu temumukkiriza okukomba ku mwenge. Njagala okubuulira kino, waliwo ebintu bingi ebikwatako nga Katonda ayagala okunnyonnyola ky'amanyi ku byo. Bizinensi yeyo gy'okola, gy'ogamba nti yagaana oba gy'ogamba nti ekulaakulanye ennyo, Katonda ayagala okwogera naawe. Katonda ayagala okwogera naawe ku baana bo, Katonda ayagala okwogera nawe ku kanisa eyo gy'okulembera, Katonda ayagala okwogera nawe ku paasita wo, Katonda ayagala okwogera nawe ku mukyala wo, Katonda ayagala okwogera nawe ku bbaawo, Katonda ayagala okwogera nawe ku ggwanga lino, Katonda ayagala okwogera nawe ku kitundu gy'ova. Nga bwe yayogera ne Zaakaliya ku mutabani we, ayagala n'okwogera naffe ku nsonga ez'enjawulo mu bulamu bwaffe. Lekerawo okufubutuka, lekerawo ogenda obugenzi, lekerawo okusalawo okukyamu, lekerawo okukola ky'otalina kukola, lekerawo okumuvinga n'okutekinga any step nga towulidde Katonda. Weebereremu. Kankubulire ekituufu, ekiseera kituuse nga 2021 ayingiddewo nga tugenda okulonda. Tuwulire Katonda ani gwe tuba tulonda, tubijjemu ebyobufuzi. Singa eggwanga lino linaabeeramu abantu nga bawulungamizibwa Katonda, nga bawulira eddoboozi lya Katonda, lwe ligenda okufuuka obujulizi era ligenda kuyingira mangu mu kuyitibwa okuliriko okw'obwa Katonda. Katonda tayita buyisi bantu sekinnoomu, naye n'amawanga gano agayita. Nga bw'owulira nti Uganda tukimanyi yayitibwa okusabira amawanga amalala, yayitibwa okuliisa abantu emmere ne ya bulijjo. Kyova olaba nti teri ggwanga wano mu Afirika liddamu mmere nga Uganda. Era bano bonna abantu ababayombya, Abasomaaliya, abaki bonna abaze mu ggwanga lino, Katonda yabamanya nti bagenda kujja, era bwe batuuka wano tebaagala kuddayo, kubanga ekiri wano eggwanga lino nakazadde tuliisa abantu,
ate tusabira abantu, tusabira amawanga okukyusibwa, tusabira abantu okukomawo eri Katonda. Ekyo Mukama azze akyogera naffe lunye kubanga ye Katonda ayogera. Naye katulaba wano Zakariya omwana tebannamuzaala, naye Katonda ayogedde. Katonda bw'ayogera n'ebirabika ng'ebitalibaawo bibaawo, kubanga Zakariya ne mukyala we Elizabeth balabika nga tebakyazadde. Naye mwana wange, Katonda asobola okwogera buli kimu ne kikyuka ne kikwatagana n'eddoboozi lye. Towulidde kankiddemu. Katonda asobola okwogera buli condition, buli mbeera negondera eddoboozi lye. Katonda bw'ayogera tayogera leeti. Katonda bw'ayogera ayogera mu biseera. Katonda bw'ayogera alondoola kyayogedde okituukiriza. Ompulidde bulungi? Katonda alondoola kyayogedde okukituukiriza. Ekyo njagala okigamba oyo omuntu ali eyo, muganda wo, maama wo, kojjaawo, omukulembezeewo. Katonda kyayogedde akituukiriza, kyayogedde akikola, kyayogedde akisobola, kyayogedde akiyinza. Katonda bw'ayogera ekigambo mu mbeera, n'embeera zimuwulira. Tewali mbeera etesobola kuwulira kigambo kya Katonda, bubeere bwavu, zibeere endwadde, ebeere divorce nga yebindabinda. Tewali Katonda mbeera gy'atasobola kwogera nayo. Era njagala okubuulira, Katonda bw'akugamba ky'onoobeera, buli mbeera eteekwa okukkiriziganya nakyo, because the voice of God is supreme. Kyekiri kye nagambye nti nkusabira Mukama akuteeke ku ntikko ng'akozesa eddoboozi lye, amaloboozi gonna gano amalala gabeere wansi wa ddoboozi lye, amaloboozi gonna amalala gabe nga tegakyayinza kukuziyiza gwe ng'omwana wa Katonda, gwe ng'omuyite wa Mukama, gwe ng'omwawule wa Katonda. Gwali yatulaba Balevulandi gye bali Abangirikani Church, Mukama abawa omukisa. Naye naawe kennyini andaba, Mukama ayagala okwawula ng'akozesa eddoboozi lye. Eddoboozi lya Katonda litwawula ne lituteeka mu kiraasi endala. Era abantu abali abatuuliriza konootandika okuwuliriza Mukama n'abakwetonde bajaga gundi akyuse gundi tetujyamutegeera, batandika na butakutegeera, Mukama n'atandika okukola ebyekisa. Otegedde kye ŋŋamba? Eddoboozi lya Katonda likwawula. Bano ba Zakariya ne Elizabeth balinganga abatalizaala, naye eddoboozi lize ligamba mugenda kuzaala omwana, agenda kuba wattunzi, agenda kwetaagibwa nnyo, agenda nakukomyawo abantu emitima gyabwe eri Katonda waabwe. Naye mukakasa nti tanywa omwenge. Ekiseera kituuse bye tubadde twagala okutandika tumale kuwuliriza Mukama. Emirundi giweze ng'oteeka ssente mu bintu ne zifiirayo, naye ani yakugamba? Katonda wamuwulira, ye yagamba ki? Era ssente ze wateeka mu bizinesi zaali zaaki? Kubanga Mukama ayinza okumpa ssente ng'ayagala nzikolemu ekintu kirala ne nzikolamu kirala. Bwe nzikolamu ekirala maliriza nga nnemereddwa, bwe nzikolamu ekirala bimaliriza nga biganye, bwe nzikolamu ekirala maliriza nga siwangudde. Bassebo ne bannyabo, ku bufumbo bwo, ku bizinensi yo, ku baana bo, ku ggwanga lyo, ekyo nkiddiŋŋanya emirundi mingi nga ngezaako okulaga ebintu eby'enjawulo Katonda by'ayaayaana okwogera naawe. Katonda ayagala okwogera naye ku buli kikwatako. Katonda ayagala okwogera naawe mu abaana abasoma omaze senior 6. Katonda ateekwa okwogera naye ku koosi gy'oteekwa okukola. Kankubuulire, bw'onoosimba mu buufu bwa Katonda ng'okozesa eddoboozi lye, ogenda kuwangula mu bulamu buno n'okusinga abantu bonna be wali oyogeddeko nga bawanguzi. Ekyo njagala kikukakasa. Naye ebiseera bingi tukola Katonda byatatugambye. Ebiseera bingi Mukama tumubuuza tumaze kukola. Ebiseera bingi Mukama tumubuuza obudde buyise. Naye njogera nammwe, oyinza okuba wa papa n'otandika era kakkana omubuuze kati. Kakkana owuli ekyagamba. Kakkana omwebuuzeeko. Ate era nzize nkugamba nti abantu abayimiridde wakati w'eddoboozi lya Katonda naawe bajjeewo. Abantu abayimiridde wakati w'eddoboozi lya Katonda naawe bakole ki? Bajjeewo, kubanga bagenda kulemesa. Embeera eziyimiridde wakati w'eddoboozi lya Katonda naawe nazo zeetegule mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kati olwaleero nga tunaatera okumaliriza, era njagala kuwa omukisa omuntu azze ng'awulira eddoboozi lya Katonda nga ligamba okulokoka naye ng'ogaana.
wekwasa abantu, wekwasa bapasita, wekwasa bba wange mulokole naye ku byakola nze sikyalokose. Mukyala wange mulokole naye simanya kusinza ku pasita waabwe nze sikyalokose. Teri muntu alokola bantu, Yesu yalokola. Bw'oba olina ensobi ku Yesu okkirizibwa okugaana okulokoka. Ng'olina ensobi gye wamukwata Vagalanda, wamukwata ne mukyala we Yesu wamukwata abbye ssente zo, Yesu wamukwata abbye ssente za gavumenti. Kati gwe Yesu omuyinako ensonga gwokkiriziddwa obutalokoka. Naye bw'oba ensonga ozirina ku bantu be yalokola, ozirina ku bantu bakyamu, Yesu mutukuvu, Yesu mulamu, Yesu ya kabaka, Yesu w'amaanyi era ayagala okulokola. Owulidde? Era togamba tolimbanga nti Mukama tayogerangako nayo ku bulokozi, kubanga enkya ya leero ayogedde ku pulogulaamu en'enjiri. Njagala kukwatuza bulokozi. Gamba nti ayi Yesu, mpulidde ebigambo bino, njagala kulokoka. Kyemba ntandika nakyo. Lokola obulamu bwange, naza n'omusaayi gw'omwana gw'endiga, nenenya ebibi byange, mpa obulamu obutaggwaawo mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kati gwawulidde enjiri eno era n'oyatula obulokozi olw'omaze noonya awali ekkanisa y'abalokole. Bw'oba oli Kampala, bw'oba oli Ntebe, jangu wano ku Bethel of Freedom Tabernacle twagala kuŋŋaana naawe. Bw'otuuka ku Barclays Bank kubayita ababiri, buuza ekkanisa ya Bethel of Freedom Tabernacle weeri mu kyalo ky'Ekawafu, bajja kukulagirira. Ojja kusanga ekkanisa weeri nzimbire ddala era ojja kusangawo n'essomero. Awo otuule tukusumbe, kubanga abasumbiddwa wano balina obujulizi. Engeri gye tutayiyayiye gye tutagetaageta kigambo bayambiddwa kinene. Era kyova olaba wano tuyitawo amaka g'abannaggwano, Bethel of Freedom Tabernacle, the home of champions. Twajagadde okulabako era njagala okukubiriza nti genda ku YouTube. Buli program lwegwa ku TV ku YouTube ebaayo, buli lwegwa ku TV ku YouTube ebaayo. Ate gwe ayagala okunkubira ku ssimu eri 0772834229. Kati njagala okuleeta ebizibu byo maaso ga Mukama essaawa zino, kubanga program kati eneetera okuggwa. Okitegedde? Katonda ayinza byonna ataggwa mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Waliwo omuntu omulwadde, waliwo omuntu ali mu buzibu, waliwo omuntu alina ebbanja nga baagala kutwala nnyumba ye, waliwo omuntu ng'obufumbo bwe buyuuga, waliwo omuntu nga tamanyi kiddako, waliwo omuntu ng'abuliddwa okutegeera essaawa zino. Naye nsaba oyogere naye, nsaba amaanyi ga Katonda gakusisinkane mu mbeera eyo gy'olimu, ganunule obulamu bwo, galokole obulamu bwo, gataase obulamu bwo. Nsaba amaanyi ga Katonda gayingire mu mbeera y'obufumbo bwo, gayingire mu mbeera y'obulamu bwo. Gwabadde omulwadde, nkolimira akawuka akavaako obulwadde obwo obukuluma, gwabadde alina abaana nga baajema, mpita emitima gyabwe okukomawo eri abazadde baabwe. Katonda ayinza byonna, waliwo abaana abasoma naye nga tebalina kutegeera kumala, bawe okutegeera okumala, ensimbi z'abazadde zireme okufa ttogge. Nsabira amakanisa okutereera, nkolimira ebyoto bya Sitaani ago agalinganga amakanisa naye nga byoto bya Sitaani nga kolimidde mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Era nsaba amakanisa agago nga byoto byo biddemu amaanyi.